Yes, nkwanirizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinze okuba ng'otuwuliriza kutegeeza nti okola kyamaanyi nnyo kwekuumira ku mayengo gano. Baabano owa UPDF omu asse munne lwa mukazi. Kutegeeza nti nno oli ku UG Updates TV kw'osinze okuba ng'otuwuliriza era webale kwekuumira ku mayengo gano aga UG Update TV. Bw'agala otweyungako kutegeeza kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba osobola bulungi nnyo okutweyungako ddala bulungi gwe mukwano gwange bali emitala w'amayanja mbalamusizzaako nnyo nammwe mbaaniriza ku mayengo gano aga UG Updates TV. Aba UPDF ababadde bagenze okucakala okulyamu ku bulamu mu bbaala etategeerekese. Kigambibwa nti nno baafunyeemu obutakkaanya era okukakkana ng'omu asse munne. Omu teyalutonze gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Entabwe yavudde ku ki? Entabwe yavudde lwakuba nti babadde bakaayanira omukazi ate ng'omukazi omu balinamu obutakkaanya ne munne. Kigambibwa nti nno gwe basse ayitibwa Haggai Okoro abadde ow'emyaka 25 nga asse abadde Jacob Amali ng'abadde wa myaka 26 ng'entabwe ebavudde ku mukazi. Kigambibwa nti nno ono baasoose kujja ku bbaala eno ku makya sorry emisana naye ono ng'alaga nti waliwo obutakkaanya n'omukyala ono gwe baabadde naye. Oluvannyuma lw'okufunamu obutakkaanya ne mukwano gwe nga bamukaayanira, yagenze n'akomawo n'amukuba essasi eryamuggye mu bulamu bw'ensi eno. Kigambibwa owa poliisi abaddewo awadde obujulizi nti emmundu gye yakozesezza okutta ono munne yabadde eri mu bumenyi bw'amateeka era we njogerera omutemu bamukutte atemeza mabega wa mitayimbwa ggwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kino ekimaze okugwawo abatuuze ba reactinze naddala ku mikutu egimu nga bagenda mu maaso n'okusaasira munnaabwe avudde mu bulamu bw'ensi eno ne banenya nnyo abakuumaddembe okukozesa obubi ebissi bye baba batambudde nabyo nga babikozesa ku bannaabwe mu buntu obutaliimu. Ate emize emize gisusse ennaku zino abantu beetugumbula olw'abakazi tetumanyi lwaki. Gavumenti esaana etunule mu nsonga eyo naddala ebitongole ebikuumaddembe. Ate ebiseera ebisinga bwe bafunamu obutakkaanya abantu ba bulijjo be bakasuggulamu obulamu. So tukubiriza abakuumaddembe bonna bonna mubeere vigilant eri amagye gammwe obutateeka violence mu bantu ssaako na ntiisa. Mbategeeza nti nno mbadde bawuliriza balungi mwebale kwekuumira ku UG Updates TV.